Abantu zebeka sokoso n'ebitundu ebyetoolodde bazemubonye mu lukiiko lwayitiddwa abakulembeze baabwe ku kiwandiiko ekyayisiddwa Palamenti nga kiwa National Housing Authority okugenda maaso okulaakulanya ettaka eryekigenda kasokoso n'ebitundu ebiriraanyewo wadde nga bikyalimu enkaayana. Bwetuba tutegeeza kufa, tujja kufa nga tufunira amazima. Buli akutaka zindalo nga yewera nga batagenda kukkiriza okugobaganyizibwa ku ttaka bwebamaze ebbanga eddene. Era bonna ayimuka n'agenda mu nsiko olw'ekiseera ekingi nga tebabbye kalulu ke. Kakati gwe bakubbako ettaka. Osobola osanga ekibanja nga kyayiika ataano mu kyalo kati bo bavaawo okutufukolifayinga obwannannyini bwaffe ku bibanja bye tulina wano. Gwe National Housing eno erudda ogamba teri mupangisa. Ono erudda tino mu 2022 nze nagula ettaka waligula nga ffe kwe tuli n'oyita mu ddirisa n'ogula ettaka nga ffe bannannyini tuli wano omukisa ogusooka bagulwane. Kaakati nno temuddayo tumanyira ba National Housing namwe ab'akakiiko ka miraano namwe temuddayo tumanyira ffe ku ttaka kwe tuli tetugenda kuvaako. William Kibira sentebe abalina ebyabwe ku byalo okuli kasokoso kigande ebbanda B1 akiikidde abaka ba Palamenti ensinga abakkiriza ekiwandiiko ekyafulumiziddwa. Kinabuuza kumwe wano waliwo atali mu Uganda nejja negamba nti land in Uganda is owned under the four tenure systems kati neewuunya okuba nti ebintu kati babitafuta kifuula nnenge naye njagala okubakakasa tekijja kusoboka okujja konga mwemwe nyinyi anyinyudde nti beewuwa ku Palamenti enfunizi we nga bagezaako okuwa abaka wino ku bwannannyini bw'ettaka lino kyokka beewuunyiza okulaba nga abaka bennyini beefulidde mu kitinga embaze. Palamenti yonna tennaba ku disikasinga ku bintu bino lwaki baagenda mawulire okubiwandiikako. Kakati bagezaako okwagala okukola ki okutiisatiisa era baatendeka abantu omutwalo mulamba be batendekera sijja kwogerayo nti abantu abo bajje babeere mu ffe bajje bakole omulimu ogw'okututiisatiisa n'okutubuzaabuza nga bagamba nti nno eri bagenda kola ki bagenda kubasasula ssente. Omwogezi w'abatuuze b'e Kasokoso owoomu muyanja alaze ebbaluwa ezoogerwako ne ziva mu National Housing ezirambika nti balina okwegula kyokka nga sinnambulukufu. Naye abantu abo nze mbawooninga bwenti nze byange tebigenda kubeera bya mirembe singa banaddamu okutambuza empapula beegobe nga bukyali kubanga ennyumba zaabwe zigenda zimenya nyumba zaabwe zigenda ziteeka ku ttaka ekyuka nkyogere bwebalanga bansibye ne bwe bansalira munda ekiranga kawunda emizira. Muyanja sibye abatuuze b'e Kasokoso n'ebitundu ebirina nnyo okubeera obumu ku nsonga z'ettaka eryo ate ekirala tebunyooma lutalo luno bumuna nyomo utalo luno bajja kutujjawo. Babadde bakyali awo ne ziritu mbaka wa Kyadondo East mu Palamenti Ibrahim Ssemuyunganda olwo abatuuze abadde batofu ne baddamu amaanyi. Ssemujju ababiddeko nti batandisidde okunoonyereza ku mivuyo egya Lungu National Housing ku ttaka lino ku nsimbi ezibezebwa okuva mu 2013. Olutalo olw'okusigala wano mu ddembe olutwaluwangula nganda ategeezezza nga bwaliwo n'omuyindi omu ku beyita nnannyini ttaka lino yabonyisizza okuba nti asabumbi bubiri mu obukadde lusanvu nga bbulooka ate nga agamba ettaka lirye n'abalala gurupu yonna omulimbi yaye yatusimatuka n'adduka. Abagumiza ku kyalipoota n'abategeeza nti naye essaawa yonafulumya ye egenda okujungula eya Palamenti tebibagaana kwebaka mwebake oba mutudde mulanname n'abagala okuloota muloote teiyo muntu n'omaaso bakakagatako okuviira ddala mwaka wa 2013 ettaka eryo libaddeko ensiitano nga mu Novemba omwaka ogwo baakubira mmeeya Muhiigo Migiro era poliisi yawandagaza musisi okumutaasanga n'emmotoka ye baagikumako omuliro. Ensonga zinaabamukuba zikyali mu kkooti. Julius Kafuluma yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV1.